Ttiimu y'eggwanga ey'omupiira gw'abakyala eyitibwa Crested Cranes erina okuwangula omupiira gwayo ne Morocco olunaku olw'enkya okutangaza emikisa gyayo egy'okugenda ku mutendera oguddako ogw'empaka z'abakyala za Africa eziyindira e Morocco. Uganda egenda kuzanya abategesi aba Morocco abawangudde Burkina Faso goal emu ku bwereere ku lunaku olwa Sunday, ate Senegal yakkakkanye ku Uganda n'egikuba goal 2 ku bwereere. Omutendesi wa Crested Cranes, George Lutalo, agamba nti batereezezza ensobi ezabakubiza olunaku lwa jjo nga bagenda mu muzannyo guno. Tugezezzaako okutereeza ensobi ze twakoze mu muzannyo gwaffe. Mubaasobolede tuteeba goals 2 ate ne tufiirwa emikisa mingi nnyo. Osanga gye twandibadde tujjamu goals ne tubeera nga omuzannyo tuguwangudde. Obuwanguzi bwa Morocco olunaku olw'enkya bujja kubatwala bulambalamba ku luzannya oluddako, ate ng'era bagenda kuba basanyalaza emikisa gya Uganda egy'okweyongerayo mu mpaka zino. Lutalo agamba nti wadde Morocco erina obuwagizi bw'ewaka, beetegefu okulwanirira obubonero. Tumanyi abawagizi bajja kubeera bangi, naye enkambi yaffe neteefuteefu okuzannya mu pressure eneebeerawo yonna kubanga twetaaga results ennungi olunaku lw'enkya. Captain wa ttiimu eno Ruth Aturo mugumu nti abazannyi be basobola okusobya ku Morocco wadde eri waka. I believe that my girls can still contain the pressure and we are not scared of anything because yes, Morocco is a good team, right? They might be having the home advantage, but we are not going to play under pressure because we are going to play our own game as Uganda Crested Cranes, and we believe that we are better as well. That's why we're still in the tournament. Empira jino ya chibinja A, ng'era Burkina Faso nayo egenda kuzanya ne Senegal. Clive Chaze, CTV, Enjuba Egorobye.